Nkwanirizaako gwe wenna agyekuumiddeko ensi Buganda ati munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe nkabanda musoke ow'ennakifuma nze kubuuzaako olunaku olwaleero kansuubire nti oli bulungi tukyali mu katabo kaffe basajja mivule akawandiikibwa E.K. Mpalanyi era nga tukyali ku mutwe ogugamba nti akatale k'emyanzi kaakati era katulabe gye binakira. Akasana olwayakamu kati mivule n'atalika bwe yatuuka e Busimbi n'alinda ku banne nga tabalabako kyeyava asalawo okugenda ewaabwe alabe ekibatuuseeko. Yali yakatambulako ebbanga ttono nga yeetoolodde mmanju w'amaduuka agenda okusirikka ati mu kkubo eryagendanga mu kyalo banne gye basulanga n'asisinkana omusajja eyali ayambadde obulungi ng'atikkidde n'enkoofiira emmyufu ey'omujunga. Omusajja olwamulaba n'amulamusa bulungi nga gwe yali amanyi, ne Mivule naye n'amwefaanaanyiriza nga gw'amanyi. Omusajja kwe kubuuza Mivule nti ogenda mitale eri mu bavubuka kaze erinnya lye erinnya yaani anti mbatabulatabula ko Mivule nti sebatindira eryo balinva lityamu mutwe buli bbanga. Omusajja yalina omugugu omusibe mu kitambaala ekimyufu nga wambakatidde n'ebintu ebyali bisabikiddwa mu bipapula. Amangu ago kwe kubikwasa Mivule n'amugamba nti ogira onkwatirako ebyange ebyo nkomewo mangu tugenda awo ffembi nga tunyumya nange endaga mitale eyo n'enkuufiira eno gira ng'oginkwatira. Mivule teyali mubi ng'akwata mugugu na bitereke sempala ng'ayimirira ebbali w'ekkubo ng'akirako omuti gw'essimu alinda munnadde bagende. Naye aba akyayimiridde amagamaga yagenda okulaba ng'emabega evaayo abasajja abajja badduka nga bakutte agaggo n'emitayimbwa bagenda bamagamaga nga bwe bagamba nti baasi oluyimiridde n'avaamu n'adduka naye abuliddewa kwalinga kutemya kikowe ng'abasajja balengedde dda Mivule n'omugugu omumyufu n'ebitereke bye. Baali banoonya mukama wange ofanga obwavu naye n'otabba. Abasajja olwakuba amaaso ku byabwe obusungu ne bujula okubatta. Eyasooka okulaba Mivule n'aleekaanira waggulu nti omusajja wuuno ebintu abirina naye yeeteekateeka okudduka. Abasajja ne bayiikira Mivule ne bakuba oyo ne bamwogoloza. Mivule nga tannaba kutegeera kimukubya yasooka n'abuuza oluvannyuma ne yeegayirira bamuleke abannyonnyole byonna naye ng'abasajja bataamye bugo baamukwata emikono ne bamugaana okuba enduulu ne balyoka abamutimpula okwagala okumutta obussi. Naye ajja okumuwonya ye mukazi eyali abeesuddeko akabanga ng'ali ali ku lubimbi lwe akonsa. Yalwawo okutegeera basajja kye baali bakola naye bwe yayimiriramu agolole ku mugongo n'alengera emiggo nga gisituka gikka ng'egyali giwuula ebijanjaalo. Yagenda okuwulira ng'abasajja babuvuŋŋana ng'abamu bwe bavuumira ng'embogo kwe kwanguwa alabe kye baali bakola. Abaali kumpi okubatuukako ne bamulaba ne badduma n'ebyabwe. Mivule ne bamuleka ng'ali mu kuwejjawejja. Omukazi okutuuka ku mulenzi nga takyafaananika. Omukazi yamwanguyira kwe kutakiza enduulu abantu nga beesomboola. Okutuuka awo ng'omulenzi gwe baali baakazizzaako erya muloodi emimwa gimuzimbye gimukirako emigo gyentamu yenna azimbagatanye n'omusaayi gumubunye. Babuuze abaamukubye nga tebayinza kumanyika. Omukazi ab'obuyinza baamuyuguumizzaamu n'empi zimuyiseeko naye nga bamulanga bwemage okutuusa lwe baatwala Mivule mu ddwaliro. Abeewaabwe baalwawo okumanya kubanga essaawa ezaasooka yali tasobola kwogera naye olw'eggulo ennyo nga lwaddamu akategeera n'okutegeeza abasawo bakadde be gye bali. Akalenzi akaabuulira bakubanja kaamugamba nti Mivule baamukubye ali mu ddwaliro naye okumusanga n'obutamusanga. Bakubanja yayimuka buyimusi n'agenda Kasiribaggo okulaba ekigudde ku mwana wa mukulu we. Yatambulanga abuuka bibanda nga n'ebitundu ebimu bwaddukamu. Okutuuka ku mwana we yasooka ne yeekanga anti nga yenna ajjudde ebiwero era ng'amaaso n'emimwa bitwalaganye biri eyo. Mivule bwe yalaba ku mukadde we n'atulika n'akaaba. Bombi ne bakaaba. Bombi ne mukadde we ne bamala akaseera nga basiriikiridde okutuusa bakubanja
lwe yamubuuza abaamukuba n'ekyamukubya. Omulenzi n'abiyitamu mangu eno nga bw'akaaba mukadde we n'amubuuza ekitundu we yali awulira okulumwa okw'amaanyi. Omulenzi n'amutegeeza nga bwe yali alumizibwa ennyo mu kifuba n'omutwe. Awo wennyini we tugenda okutandikira ekitundu kyaffe ekinaddako. Nkabanda musoke ekkanzira ekyaggwe tuddingana ate edda mu kitundu ekinaddako. Anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe.